Tim, kati ndaba tuli bulungi tumanyi game zitandika nkya. Abazanyi bonna badde balindirira olunaku olwolwekya, newankubadde tetwa meetinga fenna nga ttiimu nga bukyali, naye no abazanyi badde bakola omwezi gumu emabega twali wamu nga ttiimu e Cairo e Morocco. Nezi ennaku esatu ze tubadde fenna wamu tubadde tukola fenna bulungi. Ndowooza nti no abazanyi bo beetegefu. Ekisookera ddala Senegal, tumanyi ttiimu y'amaanyi, ezimu ttiimu ezisinga okuzanya wano mu Afrika, so tulina respect yeyo. Naye nga ttiimu naffe tulowooza nti nno gye tuvudde wala. Ttiimu yaffe tulowooza nti nno esobola okuzanya ttiimu yonayona wano mu Afrika. Zino zona zona ttiimu ezisinga amaanyi tuzizanye okuva emabega awo. So tetukyalina kiwuggwe ekiri ekyokutya nti tuzanya Senegal. So tugenda okuzanya nga tetwewulira tulowooza nti nno tugenda ku luzinga. Bw'olaba abazanyi n'olaba ne mudu mu kampu, tulina ne belief nti nno nti enkya tugenda kuzanya bulungi, era twagala okuwangula buli game gye tuzanya. Of course targeting nga ttiimu nga abazanyi bo oyagala kutuuka wala mu tournament. Guno mulundi gwaffe gwa kusatu, ate tulina abazanyi de kwene level abafunye experience eyo. Tetukyali kweri ndowooza gye twalina ey'edda nti nno twagala kuyiga twagala kugobayo game emu. Tulowooza nti nno kati tulina tutuuse level eyo gye tusobola okuzanya obulungi okuzanya buli ttiimu n'ogenda wala mu tournament.